Ekibiina ekitwala abakyala abali mu bizinensi ki Uganda Women Entrepreneurs Association Limited kitongozza omwezi ogw'ekkumi n'ogumu nga gubeera kubeera mwezi gwa kuyambako abakyala abali mu bizinensi. Enteekateeka eno yatandikawo emyaka 12 egiyise n'ekigendererwa eky'okwongera okwagazisa abakyala okwenyigira mu by'obusuubuzi awamu n'okukwatiza ku bannaabwe. Through the value chain. The value chain is diverse. That's something you need to know. It's not the obvious. It's diverse. Many of our women in the food industry, in the hospitality industry, in the tourism industry are also getting on board. Because with all the expatriates coming on board, we also have services in that area. So with our 10 sectors, and the different clusters, we are ensuring that we are heavily involved, yes. Mwezi guno, tegukwatibwa mu Uganda wokka, wabula n'amawanga okuli Kenya, Tanzania, Zambia, South Africa, Misri, Ethiopia n'amalala, gakola kye kimu buli lwe gutuuka ogw'ekkumi n'ogumu. Kye bayita theme oba kye tugenda kwogerako kwe kulaba nti tukulaakulanye bano abakyala abawansi abakola bizinesi naye nga tebabigestering abawansi nnyo naye nga balina amagezi bagenda ne bafuna obuntu nga hibiscus balese ki ne bakola ne babikola ate ne babituuna. Nategeeza nti ekibakoza kino era kiva kwa alipoota ey'ensi yonna eyalaga nti abakyala mu Uganda ne mu Africa bakyali mabega mu bya bizinensi so ng'abalala tebalina kye bamanyi ku ngeri y'okukwatamu ensimbi awamu n'emirimu emirala egy'ebyobusuubuzi. Sima abaze kampani endala ezasazeeko okutuwa emikono mu mikolo gino. Tulina kye bayita UN Women, kino ekitongole kya amawanga gonna. Ate tulina Bank of Uganda. Kati mwezi guno ogw'ekkumi n'ogumu basuubira okukoleramu emisomo okusomesa abakyala n'abantu abalala ku bya bizinensi awamu n'okulaba nga bayamba okunoonyeza obutale abo abalina bye beetandikiddewo okusobola okusitula obusobozi bwabwe. Abbeyo Kitaka y'asasa amawulire gano ku lwa Channel 44.